President Kyagulanyi Ssentamu ng'omuntu omu ku bantu abasinga okutulugunyizibwa mu biseera eby'akalulu era nga Deputy Inspector General of Police omugenzi Paul Lokech y'omuntu omu ku basinga okukola ekyo y'omuntu omu eyawanga ebiragiro avuddemu omwasi ku kufa kw'omugenzi General Lokech. Kyagulanyi Ssentamu agambye nti Paul Lokech yali musajja amekete. Yali musajja abavubuka we bayingira amagye nga bonna baagala kubeera nga ye. Nga bonna batunuulira ye olw'ensonga nti musajja alwanye entalo. Omusajja we yayingiranga olutalo yawanga oda nga ye yeetadde maaso. Ye teyagendanga emabega okwekweka n'amala n'asindika abaana b'abenda okuyingira olutalo. Ye yasookanga maaso n'abeera ddala ekyokulabirako. Akati Robert Kyagulanyi Ssentamu agambye nti omusajja oyo yali musajja mulungi mu kulwana era bingi ebize nga bimwogerwako. Naye agambye nti ekibi ekisingayo mu nsi eno kwe kuba nti Paul Lokech yakkiriza okukolagana ne Pulezidenti Museveni. Agambye nti Paul Lokech ono ebiseera ebyo ng'akalulu kaakaggwa yasinga okuwanga oda okuteeka amagye mu buli nsonda. Jjukira Paul Lokech yali munnamagye omukugu ne bamuzza ku ddaala lya Inspector, Deputy Inspector General of Police. Baamuggya mu magye ne bamuzza ku poliisi. Kitegeeza yalina obukugu bungi okubeera ku levo ya poliisi. Bobi Wine agambye nti omusajja ono newankubadde fena kitulumye nti agenze naye ate kati ebintu byayonooneka okuva we yakkiriza n'agamba nti agenda otandika okukolera Museveni olw'ensonga nti we muntu oyo takomye kukusaanyaawo ensi Uganda nga yo wabula asaanyizaawo n'emirimu gy'abantu asaanyizaawo ebirungi by'abantu. Paul Lokech yandibadde musajja nga saawa zino bannayuganda bali ku nguudo bakaaba. Bagamba nti omuntu waffe agenze, omusajja waffe agenze, omusajja ow'amaanyi, omusajja alwaniridde ensi ye agenze. Naye saawa zino teri munnayuganda n'omu eyavuddeyo okulaga nti akaaba nga we kyali ku mulembe gwa Pulezidenti Magufuli nti abantu baavaayo ne bakaaba, abantu ne baavaayo ne beera enguudo n'engoye zaabwe. Naye ekintu ekireese ebyo byonna lwakuba nti Paul Lokech yava ku mulamwa n'atandika okukolera Pulezidenti Museveni. Kyagulanyi agambye nti kiswaza nnyo era kinyiiza okuba nti Paul Lokech yakkiriza okukozesebwa okuyisa obubi abantu abalwanirira eddembe ly'obuntu omuli Kyagulanyi Ssentamu n'abaana bangi abagenda masono okuba nti ebasibibwa olw'ensonga nti baali baagala enkyukakyuka. Kyagulanyi Ssentamu era yongeddeyo n'agamba nti Museveni oyo gw'olaba atidde, atidde era akankana. Naye ekisinga okuwewunyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu yeebuuza n'agamba nti abantu bangi abanene mu gavumenti abajaasa baazirwanako, kiki ddala ekibatta? Lwaki ennaku zino bafa nnyo? Lwaki emyaka gino egiyise emitonotono gino egiyise okumpi wano? Lwaki abantu bano bagenda maaso n'okuba nti bafa? Twakafiirwa Pecos Kuteesa, waliyo n'omulala yafa ng'omwezi gwakatandika, n'abalala bangi abazze nga batuva ku maaso naye nga basajja b'amaanyi, basajja abaazirwanako, basajja be tugamba nti UPDF commandos. Abantu bo gye tunogamba nti olutalo luzze mu Uganda baba bamanyi buli nsonda, bamanyi nti oyita wano n'oyita wano ekintu n'okiggala. Abantu ng'abo abamanyi entalo bulungi be bantu abafa ennaku zino. Kati Kyagulanyi Ssentamu yeebuuza n'agamba nti kiki ddala ekigenda maaso n'okusaanyaawo abantu bano? Fena tugenda kufa, naye ekirisigala mabega ly'erinnya ly'olese emabega. Linnya kika ki ly'olese emabega mu bantu abasigadde ku nsi? Stay tuned.
And don't forget to subscribe for more videos.